People power, our power. Banyawule basa woni mukweka rakasa sawa zino. The government mwino okuto musajja wafe Bobi Wine ni ababaka ba parliament be mwasibide obwereere. Enkuba. Nenga ndaga people power ino ndaga solidarity banyawule basa bo. The people power, our power. Tuino kulemera ku nsonga ya fe. Bobi Wine aina okuteebwa n'ababaka balala bali mu makomera ababona abona olw'ensi yaabwe. Abasibiddwako emisango gy'okuba n'emmundu, mazima genyini nga tebayingira mu hoteri na mmundu. Ne Bayibuli te n'ebitabo ebitukuvu Bayibuli ne Quran tebikkiririza mu kuwaayiriza. Mwe abatufuga musoma ddiini ki? People power, our power. Banyawule basa tukyalina okulwanirira ensi yaffe. Abalabye ku Bobi Wine yabagambye nti tusigale nga tuli bagumu, tusigale nga tuli ku nsonga erwanira ensi yaffe okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe. Banyawule basemu, people power, our power. Tulwanirire ensi yaffe, tulemere ku nsonga, tulemere ku kye twagala ensi yaffe ebeere. Tulina okubeera mu nsi ejjudde emirembe, tulina okubeera mu nsi etali mu ntalo, tulina okubeera mu nsi etali mu kuwaayiriza, tulina okubeera mu nsi etali mu kusibaasiba bantu, tulina okubeera mu nsi nga gavumenti mufa ku bannayuganda. Nga government temukkiriza baana bannayuganda genda mawanga g'abawalabu kubeerayo nga babonaabona nga batulugunyizibwa nga abawalabu babasasulira ssente babagula buguzi. Njagala manye gwe mwana wenawena ali ebuwalabu ng'oli mukola mu maka g'omuwalabu. Oyo muwalabu yakugula yensonga lwaki tasobola kukuta nga contract tennaggwako. Abaana bali mumuli bawalabu eyo muli mawanga g'abawalabu musomye mwasoma naye muli omulimu kunaazabunaazabu bina bw'abawalabu. Naye nga lwaki nga gavumenti yammwe yandibadde esobola okubalabirira n'okukolera emirimu mu nsi yammwe. Banyawule basibu, people power, our power. Tulemere ku nsonga gye twagala nti gavumenti mufe ku bannayuganda, gavumenti mulete enkyukakyuka, gavumenti mulete ebintu ebipya mu Uganda. Mute Bobi Wine, gavumenti mute Bobi. Free Bobi Wine, people power, our power. Free Bobi Wine, people power, our power. Kye tulina okulemerako nti ensi yaffe n'amaanyi gali muntu wa bulijjo. Banyawule basa uteri ayina kifaananyi kya Bobi kituufu saawa zino. Ekyo ekifaananyi kiri ku Facebook ekitambula ng'azimbye eriiso ng'akubiddwa, ekyo ekifaananyi kya bulimba kya Photoshop. Gwe wenna yakitaddeyo simanyi kye wabadde ogenderera. Lwaki olumya abantu bannayuganda bw'otyo? Naye nga banyawule basa omusajja Bobi Wine ali bubi, ye ali bubi, Zaaka ali bubi, abaasibwako omusango gw'okuba n'emmundu ze bataayina. Gavumenti otidde nnyo abasajja, gavumenti otidde nnyo Bobi Wine. Oba mulowooza tekalina maanyi ng'e mwaka ayita nti kayaaye fe mutulekere akayaaye kaffe ng'e mulowo we mutugamba nti anywa enjaga fe mutulekere omunywi w'enjaga waffe tugende bugenzi mu kalulu mutegeere nti abantu twayagadde omusajja. People power, our power. Kino kye nkoze ndi mu nkuba enkuba si lwa ssanyu, enkuba enkuba lwa nnaku nga ndaga obutali mbativu bwange eri omusajja mukulu ayitibwa Bobi Wine owa people power. Nomwe naba people power abalaba nsaba mutambuze vidiyo eno mugisharinge batugire nti tuli munnaku, tuli munnaku twagala Bobi Wine ateebwe. Free Bobi Wine n'ababaka abalala. Enkyukakyuka teziyizibwa, ne bw'ogirwanyisa enkyukakyuka nga yazze eba yazze. Enkyukakyuka teziyizibwa, bwebezze ebezze. Abaana abato twalabye, abaana abato ffenna twalabye nti omusana guli wano ne tudduka gy'ali. Abasajja bakulu asamba kapiira n'ateguka n'agwa eri kati abe bakyatufuge balemedde mu ziwoofiisi. Mutugamba nti ebiseera by'abavubuka, naye n'abavubuka temutukkiriza kukola mu woofiisi za gavumenti. Abasajja bakulu be bazirimu myaka na myaka, fe abavubuka tunaakola ddi? People power, our power. Free Bobi Wine. Bannayuganda tutambuze people power, tutambuze nti Free Bobi Wine gavumenti esobola okumanya nti abantu fenna tugamba kigambo kimu nti Free Bobi Wine, people power, our power. Gavumenti muto omusajja, gavumenti Bobi Wine mumutei. Bobi Wine kyemumukoze kimala. Yesawa akomewo eri ensi yaabwe, yesawa akomewo eri abantu be, yesawa akomewo eri abantu be, kubanga abantu fenna tuli mu nnaku lwa Bobi Wine n'ababaka be mwakutte. People power, our power. Bane mushyalinge vidiyo eno njagala efuuke viral nnyo. Ndi mu nkuba kekube mpaka bwenakya. Njagala mwenabala vidiyo eno abali mu gavumenti mutegeere nti abantu fenna tugamba Free Bobi Wine. Free Bobi Wine, people power, our power. People power, our power. Free Bobi Wine, people power, our power. Omusajja mumute, taina musango, taina mundu, simu yekera, simu tuju, byonna byomusibako busibi matugambuzi.